omukyala ayambadde ng'omugole bw'atyo n'agenda mu church nga gwonookera ku makya n'ogamba kanzijeyo ka dress kange kano nkubireko ne kalegingi kange kaneeno ngende mu church okusaba, ono ye ayambadde nga omugole era bw'atyo n'agenda mu church. Kyekimwambaza bwe kityo. Akatambi kaneeno nkalabye ku social media platforms ez'enjawulo gye mpitiddeko nze kankaleetereko ba SMX Media Kings and Queens basobole okubeera nga bakalabako. Akatambi kaneeno kukkiriza amakulu mu kyo gyalina okukkiriza nti luliba olwo bali mu kuba embaga, neera okukkiriza okwo akututte ku level eddako. Omanye abantu mbeera bakkiriza naye nga waliwo akkiriza 10%, waliwo akkiriza 20%, waliwo akkiriza 30%, nga waliwo nakkiriza 90%, naye ate mu abo mulimu abeera akkiriza 99% oba 100%. Tinze munze nkiwulira nti jakubibwa embaga. Omukyala asazeewo okubeera ng'agendera mu kadaali okusaba Mukama Katonda nti ekintu ky'embaga nkyagala neera nkyewulira munda munze, saba Mukama Katonda okimpe. Awe tutuuse mu ggwanga erya Uganda n'okukkiriza. Naye akatambi kano kankakutereko okuva gye katandikira paka gye kaggwera, naye nga sinabeera nga nkakuterako. Kankusaba mbe subscribe nga nuko SMX Media tojja kubeera nga omissinga updates naddala nga zino. Kiki yajjidde mu katimba akkiriza nti embaga ye ejja kubaawo. Mukazi gwe wazze kukkiriza kwa mbaga, vaayo wano. Omukazi yajjidde mu kadaali, omukazi yajjidde mu kadaali. Wangi vaayo vaayo. Kino mwali mukirabye bassebo ne bannyabo abatulaba n'abatuwuliriza. Essaawa ziri 7 n'ekitundu ez'ekiro, essaawa ziri 7 n'ekitundu ez'ekiro. Okkiriza nti bagenda kuwasa mukazi gwe afukamidde. Nga Katonda bw'ali omulamu, agaba ebyamagero, akola ebyewuunyisa, akuwa omusajja akuwase. Omwaka guno nga tegunnaggwako oyite mu lukuubo, Katonda akuseemu ekitiibwa okukkiriza kwo. Genda ofumbirwe okukkiriza kwo okukikoledde. In Jesus' mighty name. Wulira, embaga yo bwebanga etuuse ojjanga wano nono ngenda kugatta ekyo kiteeke wabbali ekyo bupakasi, ekyo kugatta bupakasi. Naye nga sinaba kugatta nja kumala kuwa $50 ogenda oshopinge. Ani akitegedde kyakubira Yesu engalo? Tulotota tulolala tulolala alala.